Tuli ne Ssabasumba we Kampala era ng'ono awadde His Excellency the Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ekirabo nga amwebaza olw'obuvumu obwali mu kukozesa okutereeza eggwanga lino era nga n'amazima ag'enjawulo gonna gaali mu kukola okulaba nga buli kimu kitambulira ddala bulungi nga bwe kirina okutambula. Ssabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Bishop Semwogerere ebigambo ate abyogedde tweyanziza nnyo Ssabasumba mukama waffe webale kutukwatirako webale kututambulamu naffe webale kwagala ggwanga webale kubeerawo ku lw'eggwanga lino ate era webale kuba omusajja wa mazima. Tuli basiimu nnyo mukama waffe tusaba tutambule webati Uganda eyawamu e Uganda etambula naye nga Ssabasumba obubaka bwatuwadde bubadde bubaka bulungi nnyo abo bonna abeeyita bannaggwano abeefuula nti nno bo tebajja kugambwako abeefuula nti tewali agenda bakwata ku mukono ne balowooza nti buli kimu kitambulira ddala bulungi abeefuula nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency nti tajja bagambako anti bo beefudde buli kimu ate pulezidenti anaayogera ki balowooza baamaanyi balowooza baakabi maama twali tulabye abanene emirembe engalo Ssabasumba y'ebigambo abyogedde tukomye okwegulumiza tukomye okufula abatagambwako tukumenga endagaano ze tuba tukkiriziganyiza oba tutuuseeko tuleme kwefuulira bannaffe bobadde bubaka bulungi okuva ewa Ssabasumba tusaba mukama obubaka buno butuuke ku abo bennyininnyini gye bulina otuuka abeegulumiza abalowooza nti tebakyalina kugambwako era abalowooza nti lino eggwanga lyabwe bo nga bo ne balemu okukola ekituufu kye balina okukola ne balowooza nti tugenda kubeera awo nga tutunudde butunuzi baganda bange mikwano gyange Ssabasumba abigaanye kankwe embeera bweti bwebadde nga Ssabasumba abakubako ku mukono era nga bagamba temujja kumala ku bantu mirembe olw'okuba nti mwefudde nti muli bannaggwano temwali ajja bagambako n'omuyigiriza omulala ebyali bifuddeyo nabo ne basitukiramu okugenda ku ntaana balabe ogubadde tukabasanga entaana nkalu nga n'engoye n'ebiremba bizingiddwa wabbali biziddwa wabbali w'entaana omusajja omutume Thomas ye n'awakana nti okujjako nga mukutte mu biwundu sijja kukkiriza nti yazuukira omukama n'akkiriza n'abalabikira n'amusoomooza nti Toma kkiriza leka kuwakana jangu okwate mu biwundu byange okakase bamukisa abo abakkiriza nga tebalabyeko oboolyawo be baffe abakedde ku makya gano ne tujja mu ekereziya nga tukkiriza okuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo oyo abooluganda abaagalwa obujulizi obutuweebwa mu masomo gano bukakasa nti ddala mukama waffe Yesu Kristo yazuukira mu bafu si lufumo oba mboozi buboozi nedda kino kyafaayo ddala ekyaliwo era ekyakyuse entuuko y'abantu anti mukama waffe era mulokozi waffe yawangula walumbe n'ekibi ng'ayita mu kufa n'okuzuukira kwe awo nno ffe omukama atuyita naffe tuzuukire wamu naye mu bulamu obujja nga tuleka obulamu bwaffe obukadde omuli empisa embi ne tweyuna obulamu obujja obuva mu ye. Pawulo omutume mu ssomo lyaffe eryokubiri bbaluwa ye Kolosi omutwe ogwokusatu atuyita ffenna tufe ku bya waggulu eyo Kristo gy'ali ng'atudde ku gwa ddyo ogwa Katonda. Pawulo ono atusoomooza okuyisa nga abantu ba Katonda abazuukivu ng'ekibi tukibeerera bafu tusobole okubeera ba Katonda abatuufu ng'abantu ba Katonda twambalenga omutima omusaasizi ebigambo tubijje mu kitabo ekyo omutima omusaasizi tufe ku bannaffe omutima omusaasizi
ense gwawo n'olya nti baakubye ekibuga ne watiramu n'abaana abato abatalina musango nga balina busaasizi n'osalawo okutta munno n'omutulugunya n'olaba ng'akaaba ng'anyolwa n'otofuna mutima gusaasira ogamba baafa afe omutima omusaasizi compassion tusaba mukama atuyambe tubeere nagwo mu bulamu ekisa obwetowaze obuteefu obugumiikiriza nga tusiŋŋanamu ekitiibwa nga tulekeragana era nga tusonyiwagana ng'omukama bwe yatusonyiwa ebyo ebigambo nabyo bibadde mu bbaluwa ya Pawulo gye yatuwandiika tuli baaluganda tuli ba mukwano tusibuka oluusi ne mu lubuto lumu naye ne tubulwa okutegeeragana n'okukkaanya n'okusonyiwagana ng'ate tuli bakristu akadde kano twekube mu mutima ffenna eka gye nvudde awaka ne bannange tutegeeragana tusonyiwagana teri atakola nsobi ffenna twonoona ate bwe tuba twonoonye tuleme kuwaganyala kusigala waggulu tukakkane tutegeere nti twakoze ensobi twekube mu mutima buli kiba kyetaagisa twetonde ate naffe abalala be bakoze ensobi tubeere bakkakkamu tutambule mu bulamu obujja obulamu obuzuukivu ebikyamu byonna n'emize emibi egiri mu nsi yaffe ensangi zino tusaanye tubisse ebbali obusungu okuttiŋŋana nga twaswala nnyo omuvubuka omuto w'emyaka abiri oba abiri mu gumu n'akwata emmundu n'akuba jjajjaawe n'amutta oba ŋŋamba ejjajjaffe abakadde bulijjo tubassaamu ekitiibwa ekyenjawulo musajja watu agenda kufa obuzeeyo nnaku ntono n'ogamba kamwanguye amaze emyaka gyonna gyonna n'osanyukana nnyo okulaba ng'omwanguyizza nga tomanyi nti naawe eddakiika abiri eziddako ojja kubeera nga naawe bakwanguyizza okuttiŋŋana enyiike okuwaayiriza era social media yajja oluusi n'okuwaayiriza nti yayogedde ekintu bwe kiti ogamba oba nakyogereddewo ekyo naye nga kiwedde kibunye wonna wonna ne bakuyayireza nti wayogera bwoti okuvuma obutasamba ku lukitiibwa olwo omusajja ekitiibwa kyakikuŋŋanyiza myaka na myaka gwe n'omuleebeesa mu kigambo kimu kyokka kyokka okuvuma n'enjogera embi omululu n'obulyake nga twagala okufuna tukola kyonna kyonna n'owaayo n'obulamu bwo osobole okufuna obwabanno osobole okubeerawo okufuna omululu otwale eriyo abalala obuseegu amaddu okwegomba okubi okulunkanira ebintu ekibba ttaka n'ebeera byonna ebitatuukana mu mpisa ennungi ez'obukristu omuli obutuufu emirembe n'obwerufu mbakulisa bannayuganda ate kankulisa mu ngeri y'enjawulo mmwe abange abakristu
Kereziya nga tuzijujiza mu budde buno bw'ekisiibo. Ate mu wiiki eno entukuvu gye tubaddemu, Kereziya n'amasinzizo amalala byajjula. Ababadde bukalango nti awoowoowo ekyabadde eri. Ababadde ekiwamirembe Ssabasumba yasomeddeyo takirabangako bulamu bwe. Ffe wano mu kathidro tukyasoma tujja kwongera tusome era tubadde kibayitirivu. Ikubo ly'omusalaba nga ffenna tulikutte. Ne weefumiitiriza n'ogamba nti naye kaakati ffe abangi bwe tuti bwe tumala okusoma mu kereziya oba mu kanisa oba mu mizikiti ate tuddayo tutya okutulugunya bannaffe n'okweyisa obukyamu n'okulumya bannaffe n'okubabuza emirembe nga ffenna tukkiriza mu Kristo mu buzuukivu mu kubeera abateefu okubeera abakatonda. Tukole ebyo bye tusinza bye twegayirira tubiteeke mu bikolwa byaffe. Kale n'abooluganda abaagalwa, Omukama ayagala ejjinja liggibwewo tubeere abantu abajja. Kristo Yesu kye kitangaala mu kabonero ke tulabira mu ttawaazeni ya Pasika. Ekitangaala kitwakira ne kimalawo enzikiza yentaana mu ffe. Buli omu ku ffe ekiro yakwatisodde omusalaba omusubbaawo ogwo ogwaka, tuddeyo eka tubeere ekitangaala ky'abalala abanaatulabako okuviira ddala mu maka okutuuka mu ggwanga lyonna erikutuuka waggulu. Mu mbeera zonna ze tubeeramu ne bannaffe, ffe abamanyi Kristo omuzuukivu tubeere nga tulaga Kristo omuzuukivu mu mpisa zaffe. Tumusabe oyo gwe tugabanako mu mubiri ne mu musaayi wano kwa ataali, ffenna atujjuza amaanyi, atuzze bujja era atuwa okukuuma obutukuvu obwo ffenna bwe tugabanako mu batisimu. Ate ku nkomerero ng'obulamu buno obw'okwensi buwedde, atuwe okugabana ku mpeera y'obulamu obutaggwaawo. Bassebo ne bannyabo nga maliriza, njagala okwaniriza n'okwebaza Katonda olw'ebibala ebyaba abavudde mu maddi abalabye Kristo mu ngeri enjawulo ne basalawo okufuuka Abakatoliki nga bantu bakulu. Kereziya ez'enjawulo kituufu bagamba nti kereziya abantu baweddemu balabye ekitangaala bangi, n'atera kituufu n'abalaba ekitangaala wano nga nabo bangi era baakoleddwako. Ate bano balaba ekitangaala ddala ddala ekitazikira nga bwe mukiraba. Tukikwate ffe abantu bebasanze nga tuli mu Ekereziya, empisa zaffe zibeere nnungi, tuleme kubeesitaza ate okutuddukako. Abooluganda tuyimirire twatula okukkiriza. Nzikiriza Katonda omu eyakola eggulu n'ensi na byonna ebirabika n'ebitalabika. Nzikiriza n'Omukama omu Yesu Kristo Omwana owaakyo owa Katonda, baatiri gwazaala nga n'emirembe gyonna teginabaawo, Katonda ava mu Katonda, ekitangaala ekiva mu kitangaala, Katonda ddala ava mu Katonda ddala,
yazali wa wuzali wa ati ya tonde bo. Yine pati waka tonde wa muda. Yonamwe vyako lirwa. Oyoroku wa irafu avantu. Oroku tuloku. Aburuganda abagarwa. Musanyu no eria pasika. Tuigeire nyoka tonda kitafi. Ngabu ya uri ya obulunji. Okwegeira nukwazira na kumwana we. Omwagalwa. Aurire akirize no nebye tago bya fe bitumwanjulira mu kama tu sasire Chitafe Papa Francis, Abe Episcopi, Abe Sacerdoti Bernardini, Naba Somesa, Mwaya Bulicho, Butu Kilivu, Abe Tangaze, Baigiriza Bantu Okukola Katonda Byayagala, Tuchikusaba. Ai mukama tu sasi tu sabira bakulembese begwanga lyaffe Uganda Abakulembeze be Ekklesia Katolika Abakalondebwa Babele batufu Ela benkanya mu bye bakola Tuchikusaba Ai Mukama Mukama Tusasi Tusabira bakadde n'abalwadde Omukama abayambe Basobola okutuuka ku bulamu obweyagaza Tuchikusaba Ai Mukama Tufako Nadala chitafe Ssabasumba Sipireno chizito ruanga Neto nesemu agerele Omukama abawechi mule chitakwa wo Nechitangale cholubele la chivakile Batebenkele mirembe Tuchikusaba Chagrani Center Mlobat Bobi when His Excellence bwati obawadde obakabwe mu kaseera kano nga tujaguza amazza okiraga mpama fu Yesu Kristo ebigambo byo byogeddwa tweyanza nnyo Pulezidenti waffe omulungi omulonde Chagrani Center Mlobat Bobi.